olunaku lwa Valentine kusinzibwako emyoyo ebiri, ka katonda akatono akayitibwa Lupakaliya ne kamalayika kaaka akatonda akatono akayitibwa Cupid, nga ke kavaako omutima ogulimu akasaale. Tukwolwa buli muntu awulira akasaale mu mutima ng'ayagala kwegadanga. Omwoyo gwa sex gubuutikira ensi yonna. Having sex is the day that condoms sell at a higher rate than other days globally. So Uganda tulina okwegendereza kubanga moto yaffe egamba ku lwa Katonda n'ensi yange. Abantu bangi bagenze bakombooza ebintu nga babireeta wano ne baleetera emyoyo okuzikirira. Kati bannayuganda mbategulula, oyinza oba tonatuukirira nnyo ne waakiri olina Katonda mundaayo. Ng'olina Katonda mundaayo ku Lwokutaano nga 14 February tosinza Katonda w'obwenzi. Bategese ebintu bingi, abakyala mbalabula, abaami bammwe temubayingizaamu mwoyo ogwo. Bintu bitera okujja, abaana ne babibaka n'abakyala ne babibaka. Omukyala ekyo ky'obanja omwami wo akutwaleko out mbwebere Valentine eyo gy'agenda okwendera. Abaana gye bali bayambadde dde emyoyo bamulinze, batambulanga akasaale k'obwenzi kabafumise dda mu mutima. Omwami wo bw'anaagenda mu kiyiga ajja kudda ng'afaanana bulala. N'olwekyo muggyeewo akatijjuko n'akajanja akatalina makulu. Abakyala ab'omu maka, toli Valentine wa mwami wo, oli mukyala we. Oli mukyala we, tolina lugoye lw'obanja. Tulina n'ebizibu ebitumala, tulina amabanja mangi, tuli ku looni, ate oyongereko okugula ebimuli nga tomanyi nti obiguze kusinza Lubaale. Ate oyongereko okugula ebigoye nga tomanyi nti obiguze kusinza Lubaale. Gwoyambala lwedi kuba tewali musaayi gwa mbuzi gwe banaakusiiga. Naye era Sitaani nga mumanyi nti alina magezi. Era buli anaaba ayambadde ekigoye kyera Sitaani amanya nti oyo we yeesize musaayi. Kumba ayambadde lwedi. Sitaani si mugezi. Ne Lubaale wa kuno mujje mu mubuuzi. Bwe mujjanga muwalwa omutwe ne mugandi bajjajje nti tugireese kasita guba mutwe. Ye Lubaale agandi kale muhebale gireeta. Tayinza agandi ekitundu ekirala kiriwa. Sitaani alina akatuli ku bwongo. Namukyawa. Namukyayira ddala. Sitaani nakukyawa. Sikwagala.